Hey. Mama Chinobe. Mami Chisamba. Kwanza kuno mulimbe bachalimise mikono. Ata kati tractor yobukadde makumi atano nze sina sente zijigula. AgriShare ya Uganda yagonzeza buli kimu. Bino byakulimise mikono. Chogamba tu ina smartphone. Ene ya seleza. Ah, hiyo yenye. E inamu Google Play Store wa njagalo waandikeo AgriShare. AgriShare. Banange, oli mutufu no. Byonna bibino mwebili. Abakozi, tractor. Kubyo kupangisa kalakite zilima mu nnimiro, obumu obufukirira, ettaka ly'okulundira kuno okulimirako, emmotoka ezitambuza ebirime, wamu n'abakozi b'omu nnimiro ne faamu, downloading AgriShare App ku simu yo leero. Oba bakubire ku simu zino wammanga. Bino nga birungi. Wange? Nze mpaku ebyo gwe. Nzabadde agamba, tugire. AgriShare Uganda, your number one agriculture app.